Lubaale kye ki? Eri abo abagala ebyamangu. Ekibuuzo kiri nti lubaale kye ki? Lubaale ategeeza ki? Abannyonnyola ku lubaale bamunnyonnyolako batya? Lubaale yavaawa? Lubaale yatandika ddi? Makulu ki agali mu kintu lubaale? Era lubaale kye ki? Kakati eri abantu abagala ebyamangu muyina okuwuliriza ennyo n'okutegeera ennyo ebisomesebwa okumanya ekintu kye bayita lubaale. Ekintu kye bayita lubaale muleke kuwulira kiwulire oba muleke kukyogerako bwogezi oba nga kye twandiyise emboozi z'oku mwenge. Abamu lubaale bamwogerako nti sitaani, abamu lubaale bamwogerako nga ebyokoola oba ekitundutundu ekiringa ng'ekitemu. Naye ekibuuzo kiri nti lubaale kye ki? Lubaale kye kintu ekiva mu myoyo egituukiridde oba ab'amadini kye bandiyise omwoyo omutukuvu. Ekyo nnakiwulira yinza okukiwakanya, naye wanimpadde obudde n'owayo akaseera ne nkunnyonnyola ekintu kye bayita lubaale. Eddiini egamba nti ekkubo erigenda ewa Mukama Katonda ffunda, ate si lya kumpi, lya wala. Lubaale akugamba okututereeza olina kuyita mu kkubo ffunda, era olina kumala kubonaabona okutufuna. Ekkubo eritereeza lubaale ffunda, ekkubo eritereeza lubaale lijjudde amaggwa, ebisirittiko, enkongi awamu n'okusoomoozebwa. Eddiini egamba nti ekkubo erigenda ewa Mukama Katonda ffunda, okitegedde? Lijjudde enkonge, amaggwa, ensozi. Era eddiini tugambe nti eddiini ebbiri, ey'Obuyisiraamu n'ey'Obukatuliki, bya buwangwa gye ziva. Naye gye ziva ntuufu, wawula wano we zitali ntuufu. Naye ng'ate era nazo bw'oba ozisomedde wano osobola okufuna amagezi agagoba ensowera ku bbi. Oga nti nfunye empisa, sisobola kutta muntu. Ge makulu gaazo wano, naye bya buwangwa eri wano si bya buwangwa byaffe, era si ze nnono zaffe wano. Kyokka nga ziyina ate kye zituyambyeko, wadde nga si ze nnono zaffe wano. Okitegedde? Okusoma eddiini osangamu essaala mpitirivu, ey'Obukatuliki ssappule, ebisinde eby'okumakya, okwegayirira okusoma ng'essande obutakoowa. Kitegedde? Okutuukiriza ennaku enkulu eziragiddwa mu ddiini ey'Obukatuliki n'Obusiraamu bwe butyo, okusaala ng'esswala obutakoowa, ezimu zibaawo ku tulo tuwoome ennyo ku makya eza subuhi, ebintu eby'enjawulo, okwerekereza ng'emirimu genanga mu sswala mu buli budde bwayo webanga etuukidde. Okusiiba kye kikyasinze okuba ekibonerezo eky'amaanyi, ate ng'olina okusiiba ng'oyagala. Kati eddiini obanga atambuze kkubo ly'omusaalaba okutuuka w'ofiira, bakugamba nti okutuuka eri Mukama Katonda ekkubo ffunda. Kyokka ng'ebyamasanyu by'ensi bingi, n'ate eddiini ekugamba nti ebyamasanyu by'ensi kwe kwagala ebyamangu. Weekwate ku Mukama Katonda wo ne bw'oliba mwavu naye nga otambulidde mu kkubo eryo lyennyini erikusomesebwa. Ddiini bw'ekyo bweyogera. Obuwangwa bugamba ki? Okutereeza lubaale ebyamasanyu by'ensi olina okubyesonyiwa. Okutereeza lubaale olina okuteekangayo ennyo amatu okuwuliriza n'okumanya amakulu agali mu lubaale obeera ojja mutereeza. Ekkubo eritereeza lubaale ffunda. Ab'amadini be tubadde twogerako bo bayina fitina nenge obukyayi, bo baddira lubaale ne bagamba nti ye sitaani. Kyokka ate ne bagamba nti sitaani akukema omugoberere, era sitaani anyumirwa nnyo okuweza abagoberezi. Kyokka ate tulina ebintu bye twogedde ku ddiini
Ababa dini wano bandi badenga berufu okusolo kufuka buluganda fetna wa musinga babera bayigiriza. Twogera ku dini ebirungi ate bo tebogera ku buwangwa birungi. Ekivamu abantu bajja kuvumagana kati bosanga olinga avuma eddiini oluusi tomunenya. Kubanga ab'eddiini basika bazza waabwe tebasobola kunnyonnyola bantu nti obuwangwa bwaliwo eddiini nga tennajja. Olayinza okubuuza nti bajjajjaffe abaasookawo kuba eddiini zize mu 1800. Bajjajjaffe abaasookawo abataali bakatuliki abataali bayisiraamu abaasinzanga mu nsinze yaabwe kye mugamba nti bali mu muliro bonna. Ekiteeza baali baatondebwa nga Katonda tabamanyi eno gy'anaabira ebigere gy'apama. Katonda eno ye waali nga tooyize kati amadini we gajja tooyine ziryoka zivaawo. Lwaki temulaba lwaki mubuguyazibwa? Eddiini zizze jjo kati emirembe gyonna egyaliwo bajjajjaffe mwe twava abaaliwo abaalinga basinza mu nsinza ze baasinzanga. Kye mugamba nti abantu abo bonna n'emirembe egyo gyonna giri muliro. Ky'ogamba abo bonna Katonda tabamanyi, ky'ogamba Katonda amanyi mmwe abazaaliddwa ng'eddiini zizze, ky'ogamba Katonda atandise kumanya mmwe, ky'ogamba Katonda bwe yali atonda ensi teyamanya nti abantu bonna bentonze bantu bange, ky'ogamba Katonda atandise kusiima jjo mbung'eddiini ezze yebagambyeko omuntu ky'alina okusaba balina mmuleetera kireetere oba alina kusaba ekyo mwazaalwa. Okitegedde? Olayinza okuleeta eby'omu maka ge n'agagoberera bino ng'ate nawe olina eby'omu maka go by'ogoberera. Oluusi kakyayi okanywa ssaawa nnya ez'okumakya. Olina ate eby'omu maka go enakugamba nti kakyayi kanywe nga 11 nga bukya. Bale tolina kugobereramu ebyo mw'osibuka mu nsibuko yo mu buwangire bwo. Eddiini si mbi naye si yaffe wano. Okitegedde? Yaabali wabula olw'okuba bagituleetamu tekyaddayo kati tugamba tweyogererenga ebirungi. Eddiini tugyogereko ebirungi n'obuwangwa tugyogereko ebirungi tufuuke omuntu omu ab'oluganda ng'onadde nadde eri wabula nga si kwesaanyaawo. Okitegedde? Kale ekintu lubaale ennono zaakyo era nga bw'olaba eddiini bw'etambula. Abaagala ebyamangu mu lubaale temusobola kutereeza lubaale. Ebika ebikuŋŋaana nga bagenza okusamira ng'oli ataddeyo ssente alinga asibye ezzaala alinga asibye bettingi n'ateekayo emitwalo ena enkya n'atalabawo njawulo n'agamba ebya lubaale tubikoze tebitereera tetufuna ssente tasobola kutereeza lubaale. Ateeka ssente mu lubaale afaanana awadde omulalu. Gula ente ya lubaale toddamu gyogerako giveeko. Lubaale lwanaatereera tomanyi agenda kutereera ddi wabula bunyiikivu kukola n'okwewaayo okuwaayo omutima n'emmeme ennongoofu omutima ogwagaliza okutukula okuggwamu ebyobulogo okuggwamu ebyobutaagaliza enge n'obukyayi ne fitina okuggwa mu mutima gwo. Ye lubaale ojja kutambuza lubaale omuguse ng'oli mugumiikiriza. Ebyensi olina obivaamu olina okwerekereza ebyensi n'otunuulira ekintu kimu emyoyo gy'abajjajjaabo ekya lubaale obeera ojja kutereeza lubaale. Abantu abatambula ku basawo nga mutambula nti mukakkanye embeera ate mmwe nsobola okubawulira kubanga oyo aba mutuufu ava ewaka ng'ategedde ekimututte n'adda ewaka ng'agamba ngenze kusiba lubaale. Olw'olumu mbasekerera abagamba nti ngenze kusiba lubaale naye ate olw'olumu oluusi mufunamu akalembereza n'otunulayo wiikisi bbiri omusawo n'akubuzaabulizaawo ppaka ekyo ate oyo agenda agenderedde ekyo ate oyo oyinza omuwulira. Naye omuntu agamba nti kantereeze lubaale muganda wange ng'oyagala bakkoleekolemu katono. Okitegedde? Bakwatemu bakolemu katono bajingeyo katono bakolere ensawo ya lubaale. Ovudde waka oyagala bakwatemu katono lubaale agira kakkanya obusungu ngira nkola kasente nyinza okuwulira. Okitegedde? Era omuntu waatyo tagwa ku basawo kubanga talina kintu kyakola kyaluweerera talina kintu kyakola kimubeerera. Omuntu wa famire yeewadde nti tugenda kutereeza lubaale baganda bange mbabbirako. Lubaale okutereera obulungi bano abawoza lubaale taggwa be bano banagenda bankolemu katono. Okitegedde? Bakwatemu wano banaazeyo ku kyogo. Okitegedde? Omanyi okukola lubaale kye kitegeeza okukola ogwo omwoyo okuguzza mu butuukiridde. Okitegedde? Kati bano abagenda nti bankwatemu wano bankwatiremu wano kitegedde bankoleko kano lubaale taggwa. Era wava enjogerega nti lubaale taggwa niye lubaale bw'omanya nga nti ngenze kukola lubaale muwe obudde
baku byensi kitegede muwe time abantu abagala ebyamangu bantu abatambulira mu malogo okusimba eddagala waka okumulagirira nti gundi agaba sente ani agaba sente ddaladdala bwoba otunula mu nsi muno bagamba nti genda oba mu Illuminati Illuminati agaba obugagga omusawo ali jindi agaba obugagga omusawo ali kyakalinza agaba obugagga omusawo ali jindi agaba obugagga okitegedde ebyo bijja kuviiramu abantu okufiirwa abaana baabwe mu famire zaabwe abakyala baabwe ab'oluganda abantu okufa okwagala ebyamangu olina ganti gende Tanzania waliyo omusajja agaba omuti obugagga bujja kujja ojja kufuna obugagga abantu ne bagenda mu nsi z'ebweru bagenze Nigeria bagenze luddawa abantu batabadde ensi abantu bataganjudde ensi naye butamanya butalowooza obugagga bwennyini obuleka waka ekintu kiri kimu muganyo ogumiikiriza ebintu byewaka muganyo obinoonya n'obizuula ebintu byewaka mwabiso byadda buli lwogezaako bitankuula oyongera kwavuwala ekitegedde kyokka ng'ate bibaluma si mu mbeera mu bitankudde wala buli lwogezaako kugamba nti kwogezeeko buli lw'oteekayo omukono oguteeka mu mannyo ga nkuyege mannyo ga mpisi mannyo ga mpologoma lubaali yabalindirira dda yabalindira mu kkoona jajjammwe owookusatu yansobya owookubiri naddawo kitammwe naddawo ebintu byaffe tebaabikola kati ogenda okutambuza lubaali oba olina kugumiikiriza n'okubeera omusiru n'okukotekanga omutwe obugumiikiriza okuwaayo ebiseera ebimala ewatali ekyo temujja kutereeza lubaali ekintu lubaali si ye sitaani sitaani atukema bulijjo tugende saidi ye era sitaani ateekawo ebikolwa ebyamangu muddeyo ku mulembe gwa Yesu madiini nti bwe yali mu ddungu sitaani yajja n'amugamba ŋŋenda kuwa buli kimu ŋŋenda kuwa ebibuga nzikiriza ngoberera ŋŋenda kutwala mu kibuga okifuge nga ggwe kabaka waakyo sitaani n'amusuubiza mu motoka n'amusuubiza ebintu eby'enjawulo omwali ebizimbe n'amajolobero g'ebyensi ebirungi Yesu n'agamba sirina kye njagala n'ekimu nze nzikiririza mu kwebonereza ennaku zinaana ze ndiko mu ddungu nga tali atanywa ekyokunywa kijja ku busuubi ku makoola omusulo ogugwako okitegedde nga buli omu yamuddukako ali eyo yeeziika yeeta wakkala ali mu ddungu tewali amanyi gy'ali abayigirizwa bwe 12 tebaamanya gy'ali bazadde be tebaamanya gy'ali abantu be beyayigiriza nga tebaamanya nga gy'ali n'agenda mu ddungu neyebonereza ng'amaze okutegeera nti waliwo olukwe olwagala okumutta kubanga Yesu yaloootanga yabuulirwanga yabanga n'amaloboozi okitegedde mwabazze wano ne mutandika okuliisa ebijanjaalo empiso mudde ku mulembe gwa Yesu mutegeere olugero lwa Yesu mutegeere yaani yali ani muntu ki aba atuddeko emyoyo muntu ki abeerako omwoyo ogutuukiridde omuntu atuddeko emyoyo abeerako omwoyo ogutuukiridde ye muntu afuna amaloboozi afuna okwolesebwa afuna ebirooto afuna okugambibwa oba okulinnyibwako kati be ba Yesu Yesu yamanyanga ekinajja yabanga n'amaloboozi yeeyolekerwanga yaloootanga be bantu abaliko emyoyo egituukiridde Yesu yagenda mu ddungu ne yeebonereza ennaku ana nga talya asiiba okitegedde naye nga lwaba yagadde okunywa kutuzza asobola okulya ekibala oba okunywa amazzi agaba nga ku makoola agaguddeko n'essuulwe naye mu ddungu eyo yalumbibwayo omusajja najja n'amugamba nti ŋŋenda kuwa buli kimu ekibuga eby'obugagga byonna bibyo ebibuga biri byonna byolaba bibyo gw'ogenda okubifuga yagaana bwezityo bayibuli z'abazungu bwezityo bwe zisomesa kyokka nga tebizisomesa oluusi bitukwata kati naffe bituwa ekyokuyiga kati gwe bodda munonozo kye ki abantu abasinga bagenda mu mbiri tebagumiikiriza eyo gye basanga sitaani n'abakema lwaki okkiriza sitaani okukema sitaani yaani sitaani ye muntu munno okitegedde Yesu yalina amaloboozi agamugamba nga nti genda osiibe ennaku ana nsobole okukwatirako mu bizibu by'oyitamu oba osobole okulwanyisa abalaba abo ennaku ana nga tewali wamanyi gy'ali baamunoonya nnyo baazuula muzuule nga n'ennaku ana zinatera okuggwako era bwe baamuzuula baatambula bonna ne bakomawo okitegedde ennaku ana z'omuntu ze ziriwa mulekeraawo okunoonya ebintu ebyamangu bannange okunoonya sente ez'amangu okulowooza nti nja kugenda ku musawo ankolekole mwano katono apeyo ebyogo biki olowooze nti ojja kuba otereera ennaku ana za Yesu ennaku ana zaali zitegeeza ki ye muntu okuva ewaka n'atambula n'atabala n'agenda mu nsozi oba agenze ku nnyanja mu basese mu bizinga by'essese oba mu nsozi oba ku mawuuno osangayo abantu eyo
kujinja kaluri osanga abantu ekkungo osanga abantu ettando osanga abantu ebukasa osanga abantu luddawa ebubembe osanga abantu ebusabala osanga abantu luddawa nga baliyo beebasi ewansi atekawo kiveera enkuba nijja neyebikka ekiveera ayina ebikunta abyo wali embugo zeyebikka zasulamu naye ngaomuntu oyo yali ayina abewaabwe yali ayina ewuwe yali ayina emirimu era ayina abaana yali ayina omukyala baba tibabulwako gye babeera wabula abantu abo bayita abatabaazi abatabaazi abaatabaalanga ab'edda abaddanga n'eminyaga abaddanga n'abaana abaddanga n'abakyala abaddanga n'empewo enkuumi oba abasirikali be batabaazi ab'edda omulembe kati gwazuukuka omulembe gwa lwaleero omuntu atatabadde tajja kutereeza mpewo kyokka okutabaala bugumiikiriza okufuuka omusiru okwewaayo kotika ng'omutwe okuwuliriza ng'ebiba bikugambibwa kuba lubaale oyo ssomero kyekikuloosa amasomero lubaale oyo kusoma lubaale oyo bawe waddeyo bawe waddeyo sitaani agenda kukusanga mu ddungu sitaani yasanga yesu mu ddungu n'amusuubiza ebibuga n'amusuubiza biki n'agamba biri bye byangu yesu n'agamba ngenda nebino ebigumu okitegedde kati abantu abasinga abatabaala bafuna sitaani wakati nga bali mu ddungu eddungu kyekikwe kutambulira ewantu watali wamwe bantu abaloota akawunga nga bali akawunga n'oloota obuwunga n'oloota nga bajjula emmere naye nga kawunga omuntu aloota akawunga olina okwewaayo obutawuliriza bigambo by'abantu wabula okuwuliriza oyo gw'oloota oyo gw'oloota yabeera omusomesawo yabeera jjo okukugusa yabeera jjo okutambuza mu lubaale oyo w'ekiseera ekinene kyokka abantu abasinga mu bigattika n'ogenda tugambe ogenze mu lusozi ki waliwo abakulembera ekifo ekyata omuntu muno n'ava eri najja nakuteekamu ekirozo nakugamba ebyo ebyawo tebikola tugende egindi ogenda okuva we baggambye nti ebyawo tebikola tugende egindi okutuuka gye baggambye egindi ogenda okutuukayo nga by'obadde oloote eno ate by'oloote eri mulimu abantu abamu abatuusesa nga balinga nga babuyabuya nga byabadde aloota eno ne byabadde ayitamu eno nga ne gye yalaga gye bamugamba nti yewasinga era byali mu kukola byaloota kubanga lubaale empisa zezimu tezaawukana okitegedde embiri n'ensozi empisa zezimu tezaawukana ky'osanga mu lubiri lw'egindi kyojja okusanga egindi bwe banaakupakula mu lubiri lw'egindi ne bakutwala mu lubiri lw'egindi ojja kubeera senga vudde mu ngazzeemu kutta biseera kuwangaalira mu mbiri kufiira mu mbiri kubeera mu bbanga ddene nga tozivaamu naye nga ggwe wabulwa oluggi nga ggwe wenyini oluggi waluziba wava ku jjajjawo byakugamba ne byeyakusomesa n'okwata ebigambo by'abantu jjajja wakugamba kola kino ate n'omuntu akugamba kola kino n'ojja ogatta emizimu ebiri omuzimu gw'omuntu omulamu n'omuzimu gwa jjajjawe yaseerera okitegedde kati abantu abasinga batambulira ku lubaale wa mirundi ebiri batambulira ku lubaale baŋŋambye lubaale lugambo lubaale bigambo lubaale bampa budde be bantu abasinga obungi osanga oli ng'abadde akolera lubaale ttanda omusamu ne gumugamba nkusiibudde genda eka n'atuuka ewaka n'atagumiikiriza mbeera gy'ayitamu n'atawa jjajjawe budde olinajja n'amugamba tolaba ng'obonaabona bye wakola ebyo byali bifu n'amuweesa ekkubo n'amuzza mu lubiri olulala jjukira empewo bwe bakuusa ne bakujja mu kifo kino ne bakuzza mu kirala oddayo obuto gye watandikira by'obabira wakola eriri bibeera tebibalwa kati abantu abasinga bali kusenga vudde mu ngazzeemu babuuka nkali balinnya mu bbi lwaki okwagala ebyamangu lubaale akusiibudde lubaale akugambye sikyakubanja vva mu kifo kino genda okwagala ebyamangu oli akusanze waka lubaale amaanyi ge wajja mu kifo gakyakuzunza gakyakumenya gakyakugoya oli akusanze akugambye nti singa kati okola singa kati oli bulungi okitegedde kwe kwagala ebyamangu obutawa lubaale budde omuntu atereeza lubaale afaanana olugero olugamba nti ganya na ganywa obwa muwangaazi omuntu ayagala ebyamangu muve ku lubaale omutereeza ne bwe muli agala ebyamangu temulitereeza mbeera eri abantu bwe bawuddiisa ne babajja ku mulamwa ne babagamba nti eri yewasinga okutereeza nga nakati bakyakaaba nga nakati tebakyusanga mbeera abantu abasinga mulina okutunuulira ku mbeera ze mutambuliramu n'olaba nti ono kiyangamba nti nja kukyusa embeera nga tekyuka n'otuula ku buliri ne weefumiitiriza n'ogaa nti abantu abasinga bawalampibwa bannaabwe bwereere naye okuwalampa tekulina makulu oluusi ojja kugoberera omuntu ng'oluusi alina mpalaniraako ojja omugoberere akugambye nti ebyo ebyeyo birwayo ebyeno bye byanguwa otuuke ne gy'akugambye ng'era omusana gwe gumu embeera ze zimu okubonaabona kwe kumu bye wayitangamu eriera nakati by'oyitamu bye walabangaeriera nakati by'olaba embeera gye walooterangamu era nakati z'olooteramu ogenda okwetunulamu nga ggwe musiru lubaale bamuwa obudde lubaale bamugumiikiza lubaale bamuwa ekiseera okitegedde
abantu mutambuzenga lubale nga mugoberera ebigambo byabajjajja mu biroto bye muloto okubijjangamu amakulu okukumanga ebintu ebibasomesebwa obutatambuliranga ku bigambo ebibagambiddwa abantu omuntu alina amatu abiri okutu okumu kwabajjajjaabo okutu okulala kwansi okutu kwabajjajjaabo kunafu kuba kwogera ebigambo bisatu ne kusirika wabula okutu kwensiko kuba kuwuliriza ebigambo bingi nnyo watondebwa n'oweebwa amagezi agasalawo agatula ku buliri n'osalawo n'ogamba ntambulire ku jjajja byaŋŋamba n'ebinyinyonnyolwa oba ntambulire ku magezi omuntu gampa abantu bangi nnyo bakola katundu tundu ka Yesu ng'ali mu ddungu okubeera mu ddungu kwe kutabaala ebbanga eddene ye lubaale atudde ku myalirizo gy'olubereberye obeera okufaanana na Yesu. Yesu yali mu ddungu n'asiba ne yeebonereza ennaku ana olw'eyo embeera eyali egenda okumujjira olw'olutalo lwali lubaluseewo mu bulamu bwe. Sitaani n'amusanga mu ddungu n'amulaga ebirungi n'amulaga buli kimu okubeera kabaka obwakabaka bwonna bubwo emmotoka zonna zizaabantu bonna kugenda okubafuga buli kimu n'ebyo ebibuga n'ebyobugagga byamu n'amajolobero. Yesu yagaana n'agamba nina ensonga lwaki najja mu ddungu kubanga ye yali akimanyi nti akkiririza Mukama Katonda Kitaawe era ye yamuga era nga tasobola wadde okwesiga omuntu yenna okuba okwesigama ku muntu yenna yakimanya nti teri muntu ayinza muwa bugagga okuggyako oyo Mukama Katonda we yamukola. Bwatyo n'agumira ebisiibo ennakwana ng'ali mu ddungu. Gwe munnange olwaleero mpuliriza eddungu lyo liri luddawa otuuse lwala akugambye njagala ntabaalo ogenze ku ngoba ttando baluddawa ebifo byonna n'ebirimu embiri bye njogerako. Gwe munnange awuliriza lwala akututte mu mbiri osanzeyo abawi b'amagezi naye nga lubale ekifo ekyo yakikuloosa buloosa abawi b'amagezi bakulemesezza okutuukiriza olugendo olwo kubanga olugendo lwamaggwa lulimu obulumi olugendo lufunda ebisiritika ebiwonvu awamu n'ensozi gwe wali olowooza byamangu. Otuuse olowoozezza nti abakulembera ekifo ekyo be bakusibyewo otuuse olowooza nti abakulembera ekifo ekyo be bakubuzaabuza buli ky'olota kyonna okirota buloosi ne bakikuvunula tewali wakikutuma tewali wakikutondeka ku mutwe omuwi w'amagezi azaakugambye nti olabawo tebajja kukolera kati omubuyabuya yabeeraani eddungu olibuuseemu ne gy'olaga ogenda kusanga eddungu era naye obwo n'ofuna omuwi w'amagezi naye ajja kukujja era ne gy'onoolaga ewaleeta naye ojja kusanga eddungu okitegedde embiri zeezimu azizaala ali omu n'ebirooto byebimu n'enzivunula y'emu kakati ne gy'olaga by'obadde okolera era byobadde okolera byojja okulabira tewajja kubeerawo njawulo ojja kunzika ka ggwe mu buyabuya nga togumiikiriza ddungu kyokka te lubaale wakugamba toliddamu kuterera okujjako ng'otegedde eddungu n'olikola n'olimaliriza okitegedde kakati abantu abasinga bajja kkaddiira mu mbiri bajja zizungamu basange ng'empisa zeezimu kubanga azaala embiri ali omu azaala ensozi ali omu omwoyo guli gumu okuba banja gwa Kabaka bulamu enneeyisa zezimu empisa zezimu n'ebirooto bifaanana kati gwe yeewunzika ne weesuliko oluusi gw'oviiramu awo kyokka ate baabo ebwa amagezi bo bongera bwongezi kubeera bakemi egyo emisambwa tugiyita emisambwa egya nnabankema tegiriimu kalungi ne gyakuwa amagezi gyakutwala ogenda okusanga nga ne by'obaddemu erina okubonaabona n'omusana mu nsawo mu bulamu bwa bulijjo okunyigirizibwa kusoomoozebwa ebigezo era ojja kusanga gy'obadde ne gy'olaze ng'era sitiiru byebimu kumpi ne gy'olaze okwongera okukaluubirirwa olwakuba nti abamu tebogera mazima tebogera tebavaayo kwogera ti ate omusana gwenda beeno mungi okitegedde n'olwekyo twagala tuwulirize omukulu ono alina obubaka obumulaga nti ayagala nnyo ebyamangu oba mu ntambula z'abasawo bw'atyo ate kokuba nga alina gy'abadde atambulira nga bakola byamangu teekawo ensawo okola biki bwe kuba oba tugambe mulimu abantu abamu abagenda eyo ne batambula oluusi Kabaka amuluma olinaamugamba bikkirako awo ku Kabakawo ow'ekika kati ebintu ebyo byonna kwe kwagala ebyamangu bikkirako awo ojja kutereera kola bw'oti oluusi omusawo amanyi nti omuzzukulu yandibadde agenda ttanda mu bukiro n'abikka omusawo n'ajja amulowoozesa nti bikkawo ku Kabaka ye omuzzukulu gwe yatereeza ng'ow'ekika kye n'amugamba ojja kutereera kati ebimu ku bintu ebivaamu ebintu ebyamangu obutagumiikiriza obutawuliriza obutanoonyereza amakulu g'empewo ekuliko makulu g'omwoyo ogukuliko makulu ki kati katuwulirize omukulu ono ssebo genda mu maaso oli ku mukutu gaggadde ogw'okumanya n'okutegeera ensibuko y'amagezi esebo nkulamusizzaako mulangira esebo ngugasseeko ne bannamukutu mwenna gye muwangaalira esebo nga nze n'amannya nze senkubuga yibula ngira empeewo obukojja bwange banyolo era nga buno bwe bubaka bwange mulangira onaku olwaleero esebo nfunye obubaka nga ndi ewaffe ebuwanuka esebo ebuwanuka nno so nno okyamire wano kasangati n'okyamire eggayaaza era otuuka wano kumpisi wala esebo wabula kati ng'oyisizzaako ebuwanuka waliwo olusozi waliwo olusozi oba ekyalo bakita nabutitti byeryaniga libuwanuka oba ebuwanuka odda nabutitti kakati enabutitti ku lusozi awo we mbadde nga waliwo engeri y'ekikuba ekiyingira munda
zitugende chambo kwa eseo gena mazo kugali nganda bandi mkusota gali na yenge duka kuspidi wabula ngezo kujete geza nge gali yenge duka wabula nga bino betuli nyako kusota nga ndaba biasumulu kusetibili iko wabula nge gali duka kuspidi ya hili hili nge duka katatinga no kusiba tesiba nga no kusiba techa asiba noza breaks adi za kutuse nga tesiba kakati ndoza umba mtegede jendaga umutu wa kuduka kapalu anateleza lubali toina kuduka kapalu anateleza lubali ubadala kudala kaboku kaboku kareku kukareku sosi wino chate simanyi oino kumanya bubango tudeku lubali uru vele velie oline wali kore la mkasa na muanga simanyi na kusibenka na muya mkasa vichobo malavisera na mkasa waru vele velie mkasa waru vele velie oinamu badala kudala kumpi kutuka kwa uwe kubukiro uwe ebubembe mbizinga bie bomanya nganti lubali watu de mwaliro go lubelebele ngolike mpe oyakabaka bulamu oina jijja wansi ku kinene batenda kinene kya wanga kinene kinene ttaka kinene nyumba kinene ttaka kinene batenda kinene nyumba ekinene kigere na kinene oliokotereze bulamu ekitambo kibemu ekiramu okwagala ebyamangu ye muntu okutambula nti ndike ekitambo ngenze kikwata okwata otye ekitambo ngate kironge ekyo kibaita kikiteerera wazaalibwa nacyo kikitooke kikisikirize wazaalibwa nacyo ye mwana owokubiri eyalete bwo mukazi nyoko kati wazali wana chokula chikula cha chisikirize katogenze kumusawo gambi katuchikwato ufuno obugaggo beremi obiremirembe mikisa jojidde oto yizo kwate mpewo yamwe yomunju badde chinto chibasamirira chisamirire okula chikula mwe muva okulota nge chane chiteche myaka 8 eche myaka 12 mwe muvo mvubuka na janga ali mu byambalo bidugabu natani kukukwana omuchala ali mu ngoye enzirugavu ne mutandika kwekwananga mwe muva mukaziwo mwe muva bawo ne mutandika ne mukula ne mutandika ngo kwegatango kunyanga akabozi no fumbira nenga waru no musajjo mulala jja na no mu wako kye kirongo kiri buryo cyo hitana cyo kikisikirizo kula kikula ne kituka myaka ijyo kwesalirawo ne kikuwasa ne kikwewasiza kati omuntu nandango uliko rubale wo rubirebirie nkusasidde okitegedde sebo njagala onziriremu akatundu tundu kano woberedde ku gali abantu bakamanye bulungi woberedde ku gali bamanyi nti okuvuga lubala akapalo si ye main answer wabula bugumikiza nokwa tempola mpola ntumirako nnyo abantu ababeera mu bifo oli ku musawo omuganda okitegedde oli najja nakusangawo nakugamba nti ebyawo bigenda mpola era novawo n'omugoberera n'ogenda gyakugamba ne bw'oligenda wa lubale kukwata mpola na kwekkakkanya ne bwe bali kupasula abantu ne bwe muli siri wala bantu mulekeraawo okuvumirira abasawo ate abasawo mubawe obudde ate mulekeraawo okuvumirira ebifo gye mubeera nga mutudde ebifo mubiwe obudde ate mujjukirenga n'ababakoledde akalungi mulekengawo emikululo mujjukirenga okwebaza n'oli yakuwako omutwalo neyakubeererawo neyakubuulirira obuteerabiranga bantu abo lubale temujja muggusa ne bwe mutambula ne mugenda ku nnyanja y'omunnyo temuliggusa mpewo ezo temuliziggusa nga gye muvudde muvumayo buvumi omusawo yenna ow'ekinnansi ne bw'abeera ng'omwaliro gwe yali tagusobola naye nga yakolerako ku kirungi waliako ku ssente ze yakuwako ku kyayi n'omunywa naye nga nawe olaba yali alwana obeere bulungi wabula omuntu omubi oba bano bannabankema oba abantu abakyamu oba abantu abalina empalana biki ne bakupasulayo ne bakugjayo n'akugamba nti jangu okolere ewange ensonga oba jangu nze ensingo oba jangu nze nina obulamuzi obunene biki temujja kutereeza lubaale temuli wangula temujja kuwangula muvenge mabega nga muterezezzaayo nze omuntu tajjanga mu lubiri ng'alina omusawo gwavumirira wabula njagala oŋŋambe jangu mu lubiri oŋŋambe nti mbadde wa kabona gundi mbadde wa musawo gundi bulijjo yankolako naye embeera ebadde eganye okutereera naye nga bulijjo ankolako ekyo kiwulirwa bwona oŋŋamba nti mbadde wa kabona gundi oba musawo w'ekinnansi gundi oba ewa jjajja gundi naye abadde ankolako naye nga ndaba embeera ekyaganye okutereera awo omuntu awulirwa nti ozze eno onoonye ku magezi okitegedde naye toŋŋamba nti mbadde wa musawo gundi yanziba nedda gwe weetwalayo ate abadde takukolako nti akubbe wabula abadde akukolako otereere takuwa omwaliro gugwe abadde tasobola ebintu bwe bityo okitegedde kasebo nziriramu akatuntundu k'okusamba eggaali akapaalo abantu abaagala ebyamangu n'alowooza mbu lubaale ajja mmusanga wali simanyi gundi amutendedde wali wajja omusanga simanyi bano bagundi bye basinga okukola simanyi luli olubiri ki simanyi lwe lusinga okukola ky'obadde olaba eno ky'osanga eri abantu abasinga bali mu kwoza nga baaneka mu ttaka
kyabaddaalota embeera z'abaddaaloteramu eno z'aloteramu eri byebadde bamugamba okukola byasanga eri kati tola mubuyabuya yaani mubuyabuya yona tagumiikiriza tatula kuliri kwefumiitiriza bw'abanga jjajja nga zzaalina ebintu byandaga ate gwe oba otya mu bbanga noŋŋamba nti ate jangu tukole bwe tuti ate ogenda okutuuka eri byakutendedde ate ogenda okutuukayo ng'ate byolesa emabega katulaba kasebo nziriramu akatuntunduka eggaali ako esebo ziramu akatuntunduka eggaali sebo wadde netiwaka zikutawaanyaamu kikigenda ekyambuga owa kaakati nenda bambadde ku ggaali esebo nga ndi mu kusotta ggaali naye ng'edduka ku sipiidi wabula ngenza okugyetegereza ng'eggaali eyo edduka wabula nga bino bitulinyako okusotta nga ndaba byasumulukuse tebiriiko wabula ng'eggaali edduka ku sipiidi yayiriiri ng'edduka kati ate nga n'okusiba tesiba nga n'okusiba tekyasiba noza bureeki zaali zakutuse nga tesiba kati ngenza okulanga mu maaso waliyo abasajja balala bajja bali ku ggaali naye nga bo bazisindika busindisi tebavuga bade olidde akatundu ako avuga kapaala ali ku ggaali yiriyiri eziwunyuka kaweewe biziyiza byafa kwalinnya byafa bureeki tekuli zaavaako dda era nga ne gyalaga ayinza okutomera n'asanga abasajja bo nga bajja eggaali basindika nsindika kyeki ekibaloosa akagaali ge makulu agalaga nti lubaale oyo ogenda genda ovuga nnyingo ku nnyingo mpeke ku mpeke eddaala ku ddaala so si byamangu nga bwe mulowooza abantu abalowooza okujja mu mbiri zaffe nga mutusumbwa nga mutumalira obudde nga mulabira kumpi twabagamba ddaffe ebintu bino bye tusomesa twabiteekawo nga bwannakyewa tebiriiko nnamba ya ssimu na ndagiriro mulekeraawo okutubuulirizaako n'okutunoonyanga n'okutumalira ebiseera n'ekivamu okutuvumirira nga bwe tutakola ate nga si ffe twabayita abantu abaliko olubaale oyo ow'olubereberi bannange ffe bino tubisomesa bwannakyewa mufune kumanya na kutegeera naye tewali kapande kabayita banne mulekeraawo okutunoonya abantu ng'ate mulabira kumpi ng'ozze ng'olowooza mulangira katonda nti we nnaamutuukako ebyange bijja kuba biwedde n'otuukawo ne bagaa lubaale onajja kutwala emyezi munaana ne weewaayo n'ogiwaddaawaddako n'oweza esatu aye notandika kugamba nti ebyawano sibirabyemu kalungi bamalira bumaliza ebiseera naye nga ggwe weereeta ate nga ne mukwereeta twasomesanga emisomo egiraga nti lubaale oyo alwawo era tamala gagguka mangu abantu abamu tubafunyeemu obuzibu okitegedde ebintu eby'enjawulo bwe bityo kakati bannange ndowooza ekirooto kyono mukiwulidde okitegedde nze njagala onziriremuko katono ku nsonga y'akagaali kaakati nenda bambadde ku ggaali ndaba ndi mu kusotta ggaali naye ng'edduka ku sipiidi wabula ngenza okugyetegereza ng'eggaali eyo edduka wabula nga bino bitulinyako okusotta nga ndaba byasumulukuse tebiriiko wabula ng'eggaali edduka ku sipiidi yayiriiri ng'edduka kati ate nga n'okusiba tesiba nga n'okusiba tekyasiba ndowooza bureeki zaali zakutuse nga tesiba kati ngenza okulanga mu maaso waliyo abasajja balala bajja bali ku ggaali naye nga bo bazisindika busindisi tebavuga badde bazisindika naye nga bali mu kuyomba naye nga ensonga zibayo mpuliddemu ekigambo lubaale naye nga bali mu kuyomba kakati okyowulidde boogera ku lubaale gw'odduka sipiidi ofuumuka kaweewo abaana baboogera ku lubaale bo bajja eggaali basindika nsindike bakuluggusa nkuluggusi kyeki gwe walowooza nti ojja kutambula ku musawo mukolekolemu bye mukoze olowooze nti ojja kutereera lubaale wakugamba ensonga zaffe zakukwata mpola ensonga zaffe zabugumiikiriza teri muntu agenda kunoonya lubaale atudde mumwaliro gwa luberebirye bakolerekoleremu katono olowooze mbu ojja kutereera si bintu byakukolamu katono bintu byakukolera ddala okitegedde abantu abasinga batumenye ate batumenye emitima oli najja nga yali akulimba mu ntandikwa nze kutereeza lubaale n'omubuuza onoogumiikiza nti ye n'atuuka mu kintu bano abantu babuyabuya bagenda bazunze ngaawo nkitegedde ne batandika omutuwulirira ensonga zaawo zirwawo ogenda okulya tate yamaayo ali mu lubiri lw'egindi nnaku n'okuluma n'ogaba nange omuntu oyo nga yali muntu mulungi era naye yabuzaabuzibwa okitegedde kakati
byosange no byebiri eri byolote no byoloteri enjawulo zira zale mbiri ali omu abantu abasinga ka bamala okwekuuna oluvannyuma ate balisomesa abalala okugumiikiriza kuba omwana bw'atamala kufunira lubuto ku lujja tabaamu magezi tabeera shaapu aba tamanyi buzibu ki busobola mutuukako naye kati abantu abasinga babuguyaziddwa nebabuzaabuziddwa bagiddwa ku mulamwa kimanyi nabo batuula ne balaba okitegedde ate abantu abasinga bwobuzaabuzibwa obubi lwala akulemera ddala okugyamu amakulu kubanga obakireebereebe togusa tosobola kuwangula lubaala oyo kakati ssebo olina engeri gy'otambuzaamu lubaale naye ng'oli kapaalo ako tukayita kapaalo toli ku kituufu oli kapaalo byemusanga byemukola byemusanga nkusaasidde abasajja b'osanze ogwo mweso bagamba kwata mpola eggaali maanyi ga kifuba mpola oyo ye muwanga musajja mukadde akwata mpola muwanga oli mukadde ate ng'okwata mpola muwanga chachanki muwanga oli mukadde ebanne okuyimba nga bwonywa akataba nga mpulira ate biwooma mpulira binyuma kuyimba ngaonywa akataba muwanga chachange muwanga oli mukadde ate ng'okwata mpola muwanga chachange bw'oyimba mattu ng'onywa akataba oba owulira owoomerwa wulira eddekende maama wulira eddekende oba abantu bakiraba mwatta abantu babuyabuya mu nsi bantu basobola kwefumiriza nti ono kati ankema ono anzija ku mulamwa yagenda okutuuka gyamututte ate abantu singa baatulira bannaabwe n'agamba kati bino biki biwanzizaamu singa abantu babaatulira oli nakugamba erya jindi yewasinga abyo ebyeyo birwawo eri biri byamangu n'opasuka n'ogenda n'otuula eyo n'oteeka amatako mu bo genda okulaba byewayitangamu engeri gye baakunyonnyolanga ate nga mwattu akufiiriza byewakola eri birabika byafo bizzemu buto singa abantu abasinga beetabukira n'okwetabukira singa abantu abasinga bavaayo ne booleka amazima yagala naye gundi oli mubi nnyo okitegedde genda okulaba byeyalabanga byeyalootanga byeyakolanga byeyayitangamu si era bye bamugamba genda okulaba nga yatta biseera ebiseera nga abisse adaabolinze genda okulaba nga addaabo waaka bantu asinga atuula ku buliri n'atunula neyefumitiza bakuba teboogera genda okulaba nga addaabo waaka teri ngeri ki gy'oyinza kutereezaamu lubereberi okitegedde kale no kati bye bino mwagala ebyamangu eggala edduka kapaalo n'ebiziiza byakutuka edduka kapaalo tesiba lwaki mwagala ebyamangu lwaki muwuliriza abantu lwaki muwuliriza ebigambo by'ensi lwaki amatuuga mu gawawaala nnyo lwaki tofuga amatuugo lwaki tofuga knowledge yo amagezi n'osobola ogamba nti kankwate lino ekkubo kino kireka kyekituufu ate bw'omala ekizula nti kyekituufu n'okinywereramu n'okigumiramu kati mulina bye mubadde mukola nga mukola bya kumpi olowooza kuyitamu mangu olowooza kufuna mangu oluusi omusawo akukolera oluusi akulowoozesa kufuna mangu atereeza lubaale bamuyita ganyanaganyo bamuwangaazi lubaale kkubo funda okutuuka giriraga okutuuka gy'olaga okitegedde tulina akataba kawooma obudde buno nno kawooma bw'osomesa eddekene ne ligenda lisukka annange oba muzungu ye yakola akataaba ndowooza muzungu naye si muzungu omuzungu tatukolera byaffe wano byaffe tubyerimira ekigambo omuzungu mpulira kinkeeta naate tekinkeeta nnyo kubanga byetuliko kompyuta zetuliko amasimu getuliko okitegeera oba gamba kale waliwo ekintu ky'ovuma nga atoolekamu kuba kati kompyuta zaabwe bazitwala n'amasimu n'emmotoka nabiki
tuba tutuuse okwesinkana nga tutambulawo butambuze na bigere. Tuwandiika amabaluwa kuddamu kwanira ku bbaluwa bw'ebityo, ate n'ebbaluwa okutuuka ew'omuwala ejja kumala emyezi esatu mu kkubo wagitwala atambulawo butambuzi bw'ebityo. Kale kugamba nabo balungi, wabula mistake eri emu nti baatubuzaabuza naye balungi. Si kirungi bagoba wano kubanga tuli musaayi gumu, tuli muntu omu, wabula tulina kuteesa buteesa nze bwe ndaba. Wabula sigamba nti gundi mubi kuteesa, kuba kati onoogamba nti omuzungu mubi. Kati essimu yiino kakati omuntu ali e Kampala ali e Mubende kati twewulira, yo onoogamba nti mubi. Ebintu ebimu nze sikuleekaana, kale kutuula ku mmeeza kuteesa, tuteese tubeere ba mukwano. Tuteese nga tugamba nti tufuuke omuntu omu, buli omu abeere ng'ayogerera munne birungi. Omulokole bw'alaba omuzzukulu ng'aliko empewo amubuulire nti ggwe ddeeka, bwe bityo. Naye ng'omulokole yakugamba siya nga wamuwadde kiyakuzaala ate ng'olina akakadde mu nsawo, era ajja kugamba yo sitaani. Naye abalokole mwe bali mwatta abagamba bannaawe nti zino ensonga genda ewammwe. Mwe bali abalokole abamu abalungi bapaasika, kitegedde ebintu bwe bityo. Kakati sebo njirira njirira mukana akatundu ninga ensonga zibayo mpuliddemu ekigambo lubaale ninga bali mukuyomba wuli bali mukuyomba bajja bayomba nga omanyi omuntu mpuliddemu ekigambo lubaale ninga bazisindika ninga bali mukuyomba neki ninza okulanga mu maaso wadi abasajja balala bajja bali ku ggaali naye nga bo bazisindika busindisi tebavuga badde bazisindika naye nga bali mukuyomba naye nga ensonga zibayo mpuliddemu ekigambo lubaali naye nga bali mukuyomba wuli bali mukuyomba nenda bambadde ku ggaali nga ndaba ndi mukusotta ggaali naye ng'edduka ku sipiidi wabula ngenza okugyetegereza ng'eggaali eyo edduka wabula nga bino betulinnyako okusotta nga ndaba byasumulukuse tebiriiko wabula ng'eggaali edduka ku sipiidi ya yiriiri ng'edduka kati ate nga n'okusiba tesiba nga n'okusiba tekyasiba ndowooza bureeki zaali zaakutuse nga tesiba kati ninza okulanga mu maaso waliyo abasajja balala bajja bali ku ggaali naye nga bo bazisindika busindisi tebavuga badde bazisindika naye nga bali mukuyomba naye nga ensonga zibayo mpuliddemu ekigambo lubaale naye nga bali mukuyomba wuli bali mukuyomba bajja bayomba nga omanyi omuntu weyemulugunya naye nga bali mukwemulugunya naye nga ensonga zibemulugunyako mpuliddemu ekigambo lubaale kati ne mbayitako eggaali ng'ekyadduka emisinde kati kimaze ne ŋŋamba naye kati eno eggaali kyeŋŋenda okukola eggaali egaanye okusiba kati bwe mmaze ne nkwata eggaali eyo ne ngikyamye ne ngiweta ne ngiweta bwe nti neyambuka ekyengulu kati ekyengulu wabaddewo ebikata bya lumonde ne nnyingira mu lumonde kubanga wano gye mbadde ŋŋenda ndooza mbadde jatuuka eyo ntomere ng'ekizimba oba ki kati njiwese mu bikata bya lumonde kati bwe njiwese mu bikata bya lumonde nesigala ng'egenda kati kyenkoze ne nzija kino ebiziyiza bino eno jjuka ebiziyiza byadde byasumulukusa ne byennyini nga tebiriiko bino bye tulinnyako okusotta kati neŋŋenda nga ebiziyiza ebyo byesoga mu kikata kya lumonde awo neegenda ng'ekendeeza sipiidi gyebaddeko nga kakati ndoza ategedde abasajja badde bakuluggusa eggaali ono abayiseko kapaalo nga n'eggaali tesiba ne nga maaso yali tomera ekizimbe n'ajingiza musiri gwa lumonde omusiri gwa lumonde gwe gutegeeza bannaalo ng'ensonga ezikuba njiba za lubereberye kyansimula ekijja lumonde ensimaasima bbali okunoonya bajjajjaabo olina okwekkakkanya eggaali n'ogituuza wamu mu musiri gwa lumonde kyekikata ekikata kitegeeza amalaalo lumonde aliko amalagala galiko gategeeza bannaalongo lumonde alimu wa bannaalongo okulandiza ensonga z'abajjajjaabo ge malagala galandira ku bikata bw'oloota ebikata ebitaliiko malagala kyekitegeeza amalaalo g'abajjajjaabo bw'oloota lumonde ali munda lumonde bw'oba omusimi ategeeza mmere y'abannaalongo lumonde bw'aba ali munda ategeeza omulongo kizza bintu ebifaanaganako webita ensonga zo zaalubereberye si zaakukwata kapaalo si zaakapaalo zaakwekkakkanya obutawulirizanga maloboozi g'abantu okutunulanga ennyo lubaale yo si byamangu abasajja bazibayomba nga bagobera ekintu kimu lubaale b'oyiseeko nga bakuluggusa eggaali lubaale wo wakwata mpola obugumiikiriza okitegedde bw'otandika ku lubaale oleka kugamba mbu ate simanyi ate sente ate emirimu gyange gifudde biki
bwoba onoggusa lubaale ngo n'omutereza musaala bakkubo lugendo olina ekyakutonderwa okukola n'abantu abasinga bali abamu bwe muli bwe mutyo naye abantu abasinga mutunoonya nga mwagala ebyamangu muntu n'omala naye emyezi ebiri n'atandika okugamba wano bammalira biseera naye ng'ate ffe twabagamba bino ebintu bye tubasomesa bya bannakyewa kutambula nakumanya wabula muleke tunoonya ffe tutereeza mpewo ezaakona abantu abakyegezaamu sira bansonga lwaki mutunoonya olinajja ng'akunoonya naye nga akulaga ali siriyasi ate n'amala n'akibuukamu okitegedde ffe tutereeza mpewo ffe twagala bantu bazze kutereeza mpewo tetwagala bantu ppakuppaku era ffe abantu tubagezesa ffe tojja ngu tupakukirako n'ogambo ate nazze mangu nzira yakaana nakale essaawo jangu nga weetegese oyitanga n'ekikooyi ffe tutereeza mpewo ffe tetukkolaakolamu gwe kwoyagala tetutetenkanya tetujinga okitegedde leka abantu bati temutunoonya ffe si buli ssente nti tuzirya ekitusiba tukyogera mulekeraawo ekintu ekyo kitumenye nnyo emitima tuzze tusomesa ebintu naye abantu bibayita ku nviiri abantu tebakwata bintu bizze bisomesebwa ku YouTube okwo byenzize ensomesa ebintu ebyenjawulo gweomuntu alumizibwa omuntu ensi ekukyankalanyeeko biki bikyolowoozo ojja kujja oba nkwoye ku ddagala oba mbeereko kyenkukolera otereere si bye ebyo nze omulimu gwange ntereeza mpewo ffe tutereeza mpewo era omuntu abantu bangi nnyo abajja nga zaapakukka bulijjo abiwuliriza mu kapaalo bulijjo asoma emisomo gyaffe ng'agiwuliriza kapaalo oluusi bamuwadde namba ya ssimu n'ajja nno ng'akinagguka mulangira n'amulaba ekibi kyagenda okula atanda bye mulangira n'amulaba ogenda okulaba ng'atambula ng'agenda ffe tetuli ku abo abantu mmudulo ffe si be tuliko era abantu abasinga tebatulaba era abantu abasinga ajja n'asiibawo n'abeera wagenda okula budde nga buzibwa n'agala likooti nve wano okitegedde abo ffe omuntu tusooka mugezesa osobola n'okutuula ku lubiri okwo ennaku ne ziwera bbiri oluusi lunaku lulamba oluusi n'osulawo nga tonnandaba naye ng'ate nkulaba nga n'obudde mbulina ffe kati abantu tubagezesa ffe omuntu tajja kutulaba bintu bya kapaalo bimpi ebyo byakutupa kussa biki okitegedde tosobola abantu bwe batomulekerawo okutunoonya ffe tutereeza mpewo omuntu ajje waffe azze nga azze kutereeza mpewo ffe twagala bano olubaale yagaana tumunoonyereza emyaka mingi yagaana kitegedde nze nenkuwa ekkatala nenkugaa lubaale yo nja mumuterereza emyezi musanvu ng'oli nange abo abantu bwe baty abo okitegedde tetwagala oba ngambe ki abasajja obayiseeko mubeerenga ne likodizi mubaka bwammwe mubeerengako ebintu bye mujjukira bye muzze muloota bakagulawundiza ebirooto byammwe okitegedde mbadde nvuga kapaalo nga neggali tezibanga buli kimu kyafa ngentwala butwazi nyinza n'okutomera ebizimbe mumaaso abasajja ne mbayitako nga bagenda bayomba boogera ku kintu lubaale naye nga beggaali bajja basindika nsindike bwotyo bujja okutereezaamu lubaale ffe temutunoonyanga nga muli kuppakuppaku temutunoonyanga nga mwagala ebyamangu ebintu byonna tubikuuye abantu mulekerawo okumala gatambula ffa mutambuletambule eyo gye mulina okutambulira naye ffe twagala muntu azze ng'empewo zaagaana ng'ozze tuwa bulamu bwo biseera byo budde bwo olyoke onzigyemu ekiramu kuba ffe tukimanyi lubaale musaalaba lubaale lugendo lubaale kkubo ffunda abantu abalowooza nti ekkubo gazi mu bulamu bwabwe nti mulangira ajja kukwatamu katono ligaziwe bakulimba olubaale abannemye lubaale simumanyi oyo nze lubaale gwe mmanyi nti ganyana ganywebwa muwangaazi nze nkola ku muntu lubaale ne muggusa naggwa bino bye muwooza lubaale taggwa lubaale naggwa naye abantu abatampa budde lubaale tebasobola mufuna kati abantu abasinga abaakula omwowa abatambuza omwowa abalowooza ebyamangu okufuna amangu bikisira bansonga lwaki muba mutunoonya ffe okutumalira obudde ate ne muvaamu ne mugamba nti twamalirayo ebiseera bingi tebaatukolera ebintu bwe bityo okitegedde muwulirize emisomo gye bakwateko mulekeraawo okutambuzanga ebizibu simanya amaka gambula abasajja gwe njagalako yagenda abantu abalina ebizibu bwe bityo mulekeraawo tunoonya lubaale tebamuterezesa bizibu lubaale bamuterezesa mwoyo olina kutambuza mwoyo nti olina okutambuza lubaale oyo ng'ojjukira nti abantu bangi nnyo bali makomera bali ekitalya bali ekiga bali eruzira bali luddawa nabo baana baabantu baasibwa omuntu anaatereza lubaale olina kweteeka mu bigere ebyo n'ogasinga babadde bakereca ne bampayiriza omusango ne bansiba sandi baddeyo kati ye muntu akola lubaale oyo n'amuggusa naggwa omuntu akola lubaale oyo olina kubeera musiru olina kubeera ng'okotese mutwe olina kuba ng'owuliriza nnyo abakulu abakusinga olina kubeera ng'oteekayo nnyo omwoyo ng'emmeme yonna ngaofe eyagaliza tolina fitina tolina bukyayi tolinange
kite totambulira kumpalanira ako oyina kubanga wefumitiza gwenyini ngotudde kuli nogambe kitufu kyeki lubale yampa bubaka kingatani kensonga zino nalota kimutandikwa eri abalotanga lubale amugamba nti oli mala emyaka ebiri ngotutereeza navaamu nafuna abantu ababi ababuya buya namugamba nti ate ebyawo birwawo jangu eno nenga alina ekiroto kimugamba nsonga zino olizimalamu emyaka ebiri olizitereeza emyaka ebiri abantu nebeerabira bakagurawundi likodizi ezibeera ku mitwe gyabwe ne bapaala ne bamaaya bagenda okutuuka gye batuuse nga byonna byebimu senga vuddemu ngazzeemu abuuka nkali alinnya mu bbi ebintu ebifaananako bwebityo n'olwekyo fe abatunoonya mutunoonye ng'ozze kwetereeza ozze kutereeza lubaale ozze ng'oli mugumiikiriza ozze nga tuli kupakupaku n'abantu abatunoonya ng'alowooza agenda kutuuka biki biki olowooza omwegulya nnyo agenda kutuuka ng'akulaba ebintu eby'enjawulo bwebityo fe tetupakukirwako okitegedde era omuntu atunoonya oyitamu n'ekikoyi ky'okwebikka nze omuntu mulabira ku lunaku lusooka mulangira n'amulaba mulangira n'amulaba nkoze nti okulaba mulangira nga yenna yenna abeera ayimiridde buyimirizi bw'ati ali ku bunkenke okitegedde bano abantu basimaze kweteekateeka ntasobola kundaba kuba nze omulimu gwange ntereeza lubaale wabula sikolaakolamu nze sikolaakolamu nze sitetenkanya nze sikoleramu muntu kubeera bulungi ebyo ababikolaakolamu gye bali abantu abajja nga jje nti mukoleremu kabeere bulungi nze ebyo sibikola nze main point mu lubiri lwaffe tutereeza lubaale yalema ekyo kintu kibalemye okumanya tutereeza lubaale yalema ffe tetutereeza muntu ajjidde ku bizibu maka gaganye emirimu giganye ku mirimu biki biki simanyini n'olukwe nze kunzijako olukwe ebyo sibikola nze ntereeza ffe tutereeza lubaale bannange mweyawulemukko nga mutunoonya tutereeza lubaale banne abantu abasinga ekkubo mulizibe ekkubo eribaleeta ewaffe mulizibe twagala bantu baakoma abantu abaakoma betwagala tetwagala bano bakyazunga abazunzi si betwagala bagenda bavumirira abasawo ffe tubafunye bangi nga bazunze ensi eno buli musawo bamuvuma buli musawo mubbi buli musawo mufere tubafunye abantu webati era tubagoba tetwagala bantu bajja waffe nga ojja ovumirira gy'obadde kuba tosobola kumanya gye yali osanga baamuwaako n'ekyemisana osanga baamukolerako n'ebbanja kyokkulu kuba tiyatereera n'atandika okubavuma nga webali abafere ababbi biki abasawo babbi bana abasawo bafere okitegedde azze mu lubiri avumirira gy'avudde fe abantu tetubakolako lubaale bugumiikiza lubaale madala omanyi kyoba ku musawo oyo lubaale yakutwalayo okolereyo akatundu k'otutteyo eriyo omuntu yagenda ku musawo nga n'empewo ze tezoogera nezoogererayo jajjawe n'amugamba kati wano tuveewo kati olw'okuba amugambye wano tuveewo n'alowooza bali babadde bamufera naye ng'ate baakola kyamaanyi nnyo okusumulula empewo ezo ku ntandikwa okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo mulekerengaawo okuvumiriranga ebintu ebimu bye mutamanyi okitegedde obeera ku musawo nga jjajjawo kyamwagalako agenda bajja ku ttale ng'omusawo yalina amaanyi agasumula lubaale omuzimu gujje kati n'omala jjajjawo n'akugamba wano tuveewo kati olw'okuba obutamanyaabwo jjajjawo akugambye wano tuveewo n'ogamba era awo nakimanya nga tebajja kunzigusa tebajja kunkolera kumbe jjajjawo yali ayagalawo akadaala kamu era omusawo yakatuukiriza tolina kuvumirirawo olina kuvaawo ng'omukululo ogulesse ogusiima gy'oyise bw'otaleka mukululo mu maaso gy'olaga tewabeera watangaavu wabaayo ekizikiza ne bw'ogendewo omuntu ng'akolera naye tasobola kukolako olina okuva gy'ovudde nga waka olina okuva gy'ovudde ng'osiibudde olina okuva gy'ovudde nga mikwano gyo olina okuva gy'ovudde nga bazadde ebintu ebisinga mugende nga mubyegendereza kati be bano abaami abaloota bino ebirooto kino ekirooto ky'oloose ssebo olina okuba ng'oli musajja mugumiikiriza nnyo gwe gaali gy'obadde otwala ey'akapaalo mu mulembe guno mwagala bintu bya mangu oteeka bagamba kati mwe muyina enjogere gamba mbu teeka ssente w'olaba teeka ssente ewantu nga zizaala si byebyo lubaale si zaala lubaale si betingi lubaale si kusiba mipiira lubaale ssente buli gy'oteekamu obanga gy'osuula lubaale akugamba ndikujja wansi ndikujja mu vvune nkufuula omuntu lubaale akujjako ebyo n'akugamba by'obadde okola nga sinze nabikuwa nja kumala bikujjako nkuzze wansi ku kisenge kwe kulota ng'oli mwana muto oluvannyuma nkusitule kati abantu abasinga batambuza lubaale mumanye emmoto ya lubaale moto kyeki gannyana ganyebwa muwangaazi lubaale ayagala mumukole nga mumuyinamu valyu oleme kufa abaliwo baleme kumenyawo ssabe eryo okitegedde ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo kansuubire nno nti otegedde bulungi akukuume isodde n'eddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze omulangira Jjuuko Nnabuddu.